debts that we shall be acquiring. So that was the second. Esonga esooka y'eyokusaba amabanja agabanjibwa Uganda okubeera nga gasazibwamu, kubanga tulabye nti embeera eggwanga ebyenfuna tulaba nti ebyenfuna by'eggwanga bibadde tebiyimiridde bulungi olw'ebigwa bitalaze ebituuseewo gye buyise wamu ne mu mbeera eno eya COVID-19. Omulamwa ogwokubiri gwe gw'okulaba nti amabanja gonna Uganda genaddamu okufuna mu myaka 10 eginajja, nga abo bonna abana abawola Uganda basobole okuba nga tebateekako kye twandiyise amagoba oba interest. Oyinza okwebuuza nti twatuuse ddi mu mbeera eno? Eggwanga lyaffe libadde lyewola ssente okuviira ddala emabega okulaba nti libako bye lisobola okutuusa ku Munnayuganda, omuli okuzimba enguudo, okuzimba ddamu z'amasannyalaze, okuteekawo amalwaliro wamu n'ebintu ebirala. Naye nga tulabye nti waliwo ebigwa bitalaze ebibadde bituuseewo mu ggwanga mu bitundu eby'enjawulo okuli amataba ge twalabako e Kasese Network. Mu Apple 2022 omwaka guno yeegatta ku ebibiina by'obwannakyewa 2005 okuva mu nsi yonna okulaba nti basaba bano badoona bekikwatibwako okulaba nti basazaamu amabanja gano ge babanja ensi zino ezikula ze twandiyise naddala eziri ku Africa wamu n'eyo mu South America, okusobola okulaba nti ensi zino zifuna ku bwerero okusobola okubeera nga ziteekawo project oba emiwaatu egisobola okulaba nti bongera okutereeza empeereza eri abantu wa bulijjo naddala ku bintu ku nsonga y'ebyobulamu wamu okulaba nti bisobola okutumbula ebyobulambuzi. Naye nga tulabira ddala mu kaseera kano akazibu naddala olwa COVID-19 tulaba nti abantu mangi boolekedde okubeera nga bagwira ddala mu bwavu okusinziira nga statistics bwe ziraga. Yes, sir. Hey.